وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Anedda esoka onzo kusudan tibuladde busemba yonga sibusemba yo nedda tugenda mu haram ya ayuha alladhina amanu abangi mu abakiriza ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min arriba Allah tugana kuingira mu riba ensiyo nayonna ekijitawanya riba ababagaga bonna boolaba ekibasuza nga bakukunadde fabanaku twegomba bagagga ate bwe tebeebaka riba by'owulira nti ekonomi y'ensi gundi yagudde ensi zikirimaanya ekonomi yagudde riba haji yafudde abadde mugagga nnyo abaana tebasigaza wadde ekikumi riba kubanga riba bakuwa akatono ne bakucwalako ekingi gwe omulimu gwa riba guli ogu kukuwa katono ne batwala ekikyo kyonna kyolina katoyingira obulwadde guyinza okuloza nti bwe busembayo oweddeyo nam guyinza okuloza nti nga jeno Saad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu Saad bin Abi Waqqas musajja wa nabi saba lwanyi radiyallahu anhu enzala y'omu Makka yalwala nakakasa nti agenda فزاره النبي صلى الله عليه وسلم نبينا جو ملامبلا نبينا بسحابة بلالا نبينا تيا سجاو ملواني نغا ودهو ناتوكا نو كراما يين مالي نينجي نيو نغا ينو موانو مواتي وابو والا اگر انتيا رسول الله مالي ينو يون نيغ موالا جرزا وكان جيكبير امم ناوكا تبيبيدي بياكو ساتو amakulu nga 75% ku mali ye n'agituwa nabi namugaa nedda esoka kukwata thuluthayi namugaa nti kale kamba we nisfu amakulu 50% nabi namugaa nti nedda eyo nyingi togituwa namugaa nti kale kamba we thuluthu amakulu nga 25% ku mali yange nabi namugaa nti athuluthu wa thuluthu kathiri kale katwale ako ninakyo kingi Niyeji wachi ndese hadithenu. Yawona bonna bali batuddawo bamusokayo. Abali bazo mula mbula ngabatide. Bonna nabi ya musokayo. Sallallahu salama. Yawona nadawo na arwana. Nga jeno. Abu Bakari na musokayo. Umaru na musokayo. Radhiallahu anhu mjami. Niyenga bali wonga na ubatide. Leo msajja baddo wa amanyo. Msajja umruanyi na mige. Kati obulwadde obusembayo n'obutasembayo sife tubumanya eyo lisiti agiina ye Allah tabaraka wa taala sife waliwo kisa gye batunyumiza mu Israiliyat kabaka yali amaze okusalira omwami ogw'okufa mwami yali mubazi mulungi nnyo bajja yalina ati nga ku kitundu ekyo yasinga okubajja niyadde ewaka tulone tumubula kyala mbuuza kiwedde oli mubajjira oko lwaki teweebaka namugamba nti lisiti kabaka gye yafulumiza egenda okuttibwa enkya kwendi kati otulo tuniza tujjaku namugamba nti abaana affe enkya Allah yabamanyi si kabaka ibake tulo bwe yakimugamba obwongo ne buzuukuka n'alyoka afuna otulo kati olwokuba be bakaleeti obudde ne butuka n'okukya nga tebamanyi baabalyawo ne bawulira bakonkona mwami n'abuuza mukyala we nti owuuza si basirikale ba kabaka ebankimya abo gulawo gulawo mugulewo mugulewo tujja kulumenya nga bangi bakutte emigemera wala ebisoma fumu engabo nagulawo n'ateekawo emikono baseeka enjegere batwale ne bamugamba nti aa tye olukiiko lwatudde mu lubiri ekiro nga banoonya agenda okubajjira kabaka kofini kubanga yafudde anaabajja kofini omulungi ennyo ne balaba nga gwe akyasinza okubajja wano kati bakusabye ojja obajje kofini mwe tugenda oziika kabaka ddayo kime ensuuluulu n'ennyondo
katuwe yada yomu nda mbuza nti hatengo kumye wote bakutute enyondo yangerua hati nyondo yachi hatengi nda kubajira mkulu kofi ni banonze meeting ya balangira naba mbeja bage nto lia singo kubajobu lunchi ya babajira mkama wafe kofi nienga uweba kide lisi ya badde sumabulala kati hati kumacha sumabuchi listi entufu ala yabana yo sife listi entufu ajina so ni mareka jiburi utalina alayhi salam naam salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam naam ninga umjara alongo suwa mbukuto ulubani manada mika ukulabu msari akura atya alongo sewa murubuto lwa baby yobendwa dendala wechibanga lwa baby aba ingide program za nifas ezo kumala okuzaala batajja kusala paka nga atukudde tajja kusala tajja kusiba ni wabanga alongo sedwa lwa ndwa dendala ndwa de zino ebizimba mulimu twala tugende ekisinga ko bulungi asaali tayimiza swala abantu abakyala abasinga bakimanyi nti bulwala ba akantu konna mu bugoye bwe nga ayimiriza swala nedda asobola okulaba akantu mu bugoye bwe olwa stress oba olwokola ennyo emirimu emingi oba olwa weather oba ayinza okuba yaseridde n'agwa ekimuli kisobola okuba nti ayimiriza swala zembeera zez'omwezi oba embeera z'okuzaala ebirala asigala agenda maaso n'essala naye lwakuba abajja kukozesa buli swala alina okukozesa obugoye obupya munda n'afuna ne wuzu kuswala kwennyini n'agenda maaso n'okusaala ebyokuyimiriza eswala biri mu mbeera za mwezi n'embeera ez'okumala okuzaala omwana wallahu alam naam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salaam Rajab mwezi mu miezi egy'emizizo Allah jatugamba ko mu surati Tauba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum omwendo gw'emyezi maaso ga Allah giri 12 ne mulimu ena egy'emizizo egy'emizizo egyena tulinamu Dhulqaada ne Dhulhajj ne Muharram ogwekkumi n'ogumu n'ogwekkumi n'ebiri n'ogusooka Dhulqaada gwa kumi na gumu Dhulhajj gwa kumi n'ebiri Muharram gwe gusooka egyo gyo giriraaniganye kati ate omulala ye Rajab mwetuli olwaleero Allah natuka nti fala tadhlimu fihinna anfusakum tumugezanga ni mweri azamanyiza myezi egyo okukolera ezambi mwezi gwa Rajabu likubisibwamu nga bwolaba okukola ibada mwezi ogwa Ramadan ekubisibwa mwezi gwe tulimu ogwa Rajabu abasooka abalongoofu beegenderezanga okusobya fetudigida budigizi egyo emyezi gyamizizo kyeki abasajja bawarabu babanga basajja balwanyi ekitonde kyebaita omuwarabu si muntu wakusaaga baba bagumu nnyo emitima wano ku maaso olabanga luyongoyongo naye wano ye okasanga akasajja kapolisi kawarabu kali awo katini bwe kati naye mumalirivu mutima ate omutima gusinga mu maaso obumalirivu omutima obugumu bwago businga alina kimmaso ekinene nga mutiitizi babita kupika kanyama baalinga basajja balwanyi kyokka jjukira nti e Makka walina okuwayo emikolo gya hijja kati nga banaalwana hijja eneebeerawo etya Allah nabagana okulwana mu biseera ebyo kale wadde tebalina la ilaha illallah baakiwulira nga mwezi gwa Dhulqaada ogw'ekkumi n'ogumu balekerawo okulwana kubanga oguddako gwa kumi n'ebiri gwa hijja abantu bagenda kujja kukola hijja
ate dhul muharram baddayo olw'ensonga nti entambula yedda yabanga nzibu siene yamwe lwositukey Kampala entebe wali lwemutukey Madina olid bamalanga myezi mukubo myezi esatu bagenda bugenzi kati omwezi gwa dhul qaada kuandiza bagenyi ne batuula dhul hajj ne bakola emikolo gya hijja kakati ate muharram ne bafuluma ne badde ewaabwe teri kulwana kubanga ate abagenyi bwe mba mukubagana teri sekyuite gye tulaga Allah n'abagaana okulwanira myezi egyo emikolo gya hijja gitamba balwanagananga ne batuka ku levi ega nti bannange abaana abavubuka bafudde baweddewo omutwe w'emyaka abiri asatu baana batu bamala okukula ne bakkaanya ne bawandika empapula nti tujja kuddamu mwaka weeguti kanyasuka ti bazaala buzaazi abaana dda ne balwana ekyo tekyewunyisa abaana abavubuka abato ababadde balwana baweddewo buno obuto tebusobola mutu w'emyaka abiri mu ebiri bano bajja kuba batuse mu egi erwana hata ni nabiyullahi Sulaiman alayhi salam yalitake niya nga yala kuzaala abaana kikumi mu kiro kimu yalina abakyala kikumi nayite niya agende wa buli mukyala afune olubuto azaale balenzi abo ekikumi bwe balikulira nga nya neŋŋangabwa malayika nimugamba gamba nti insha Allah natakyogera teyazaala okujjako nisful insan ekiwuduwudu nga Allah atugamba nti walakad fatanna Sulaimana ala kurusiyihi wa alqaina ala kurusiyihi jasadan thumma anab surat Sad baleta kiwuduwudu kyebamuzaalira kubanga teyagamba insha Allah kinjagadde mu hadithi ya nabi Sulaiman alayhi salam yali ayagala kuzaala abaana kikumi yuqatiluna yujahiduna fi sabilillah barani mukolyani naye weewuunya azaale abaana kikumi bakule bamusangewo naye nga ye ayina essuubi ajja kukula bansangewo mba nina bitabani byange nga kikumi nga byonna binnamagye mba nkwatwako bitendeke bulungi naye tiyagamba insha Allah ne bamuleetera ekiwuduwudu nga tekifuufu omukyala omu yeyazaala nibwe tugamba nti nabi Sulaiman yalina abakyala kikumi tekikwewuunyisa bo bali bakkirizi ba ambiya alayhim salaam n'obulamu bwabwe bulala ku bwaffe obulamu bwabwe bulala ku bwaffe kubanga bwagamba nti bonna bagenda kuzaala abaana mu kiro kimu kiba kitegeeza azannya geemu yaddakika kyenda kyenda bonna kikumi ekyenda buli omu agenda nakizanya nekiggwako neeri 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 bonna kikumi kubanga ba ambiya alayhim salaam Allah yali yabawa embeera ezaabwe endala ku zaffe ayagala kugitaawuliza nakati tampa nga sente zange namutuukiza ne mugamba saagalamu magoba na buli kati sizifunanga endagaano y'abalooya bange weeri gye twakola saagala genda mu mateeka imaamu nkoze ntya waneetaaga sente zange sitegedde bulungi ekibuuzo ategeeza nti baabisazaamu ebyoggula kubanga bwegamba njala giddaabiriza amakulu njala kuddaabiriza nnyumba yo gy'osasula ogenda ogimalayo ngaerabika bulungi ategeeza nti basazaamu endagaano eyo ensonga esana genda wa genda olabe sheikhewo neba imaamu mugitulemu kubanga eriko ebibuuzo bingi byenetaaga ate okusooka okukubuuza nam mala okwazi inshallah nam Allahu akbar
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام زيدي حرام نيرو أكوبا زنا كولانتيا bomulabanga nga kuliko erinnya oba yeyisa oba musa mugambe ino sente ziri haramu kubanga kugulirira akubulirire akusonyiwe oba akutwale akubulirire nti ojja kuleeta accident oba obulamu bwe buli matigga tolina helmet tolina jacket naye bavuga emmotoka ffenna abaluusi akusanga oyogera ku ssimu ojja kuleetewa buzibu kubanga tuyinza kuba attention motoka na simu naye eyo nguzi el haram ya imma okubuulirira n'akusonyiwa oba ne mugenda mu mpapula naye olwokuba nti bwe mugenda mu mateeka kigaziwa n'abantu baffe era abamu abamu si bintu byonna byengairawo bira byera byonna biri ku ddiini mugenda mu mateeka 2023 nagyo gye ziraga tulabayo amuwadde ezo naye nga tekyandibadde kirungi tekyandibadde kirungi kubanga esooka muyina omusango helmet kikulu nnyo ku bidduka ebyo bya nga piki eggaali oli kumoroka ovuga oyogerera ku ssimu emikisa gy'okukola ensobi giba waggulu neebeera ethiko ng'oli ku kidduka goberera amateeka kubanga yo mu traffic kyagala okukolera kiri kimu bulamu bwo bivini ejjukira nti obulamu buno si bwaffe obulamu bw'olina si bubwo era kyolaba obukozesa obubi nyini bwakuvunaana gwegeza wette bwe wetta akugenda kuvunaana nga mu hadithi el qudus hasan el basri atunyonyola omwami nabbi gwe yatunyumiza sallallahu alayhi wasallama yejja mu bulamu ala naga nti abdi badarani binafsihi faharamtu alayhi aljanna abdi badarani binafsihi yesaliddewo mangu omwoyo gwe neyejja mu bulamu faharamtu alayhi aljanna nangenda muziyizaako ejjana obulamu si bwaffe yabukuwa ayagala obukuume bulungi hatta ne polisi nekimanya nti yayola kwejja oba kukwata kubanga si bubwo kati omuntu afiki ona akuyambako obudde bwotambula kiro nnyo ekyo gwambatemu oluusi atambula ekiro talina ttala ku piki olit ekinza ekinewunyisa osanga omuvubuka avuga bodaboda ekiro nga etala gizikiza n'omugamba nti bali banno tebakulaba ye naganze mbalaba mulina kubanga mwembi mweraba wadde gwobalaba bo tebajja kulaba kukozesa ensobi era tugwe gwokubanga obalaba tekimala nabo balina okukola ki okulaba olit kati amateeka tugagoberere mateeka tugagoberere biidhinihi tabaraka wataala wala tulku biaidikum ila tahluka totusanga bulamu bwo mukuzikirira ekintu kyonna ekiyinza okumalawo obulamu bwo kyesambe okutta essimu ovuga oli kumasimu
tuina helmet ovuga tuina jacket piche ni kama teka ile wageno kuita miaka mitono tate mpeo ya muyingira ha nga tutunka tina hujanja bibula sala sasa therapy naam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum assalam wa rahmatullah imam nguza kitukufu sadaqa yonye wadde naam imam mbuza mtikitufu sadaka yonya okuwadde walu hadithi jia enega mba ntili munathar apamanya mba ganti laika sinyuevu nga ega mba nti nabia gamba sallallahu sallama dawiwu amuradakum bis sadaka dawiwu amuradakum bis sadaka mujanja baba lwadeba mwe oba indwadeza mwe no kusadaka hadithi weiri igiriza ensonga eyo naam na amakulu ama boyino muladde bamukadde saddakira abayine ebyetaago kubanga jukira nti osaddakira abayine ebyetaago mudwazi bakuwa naye Allah noyo malire amaze ebizibu yaffe naye mumalire ebibye mu bibyo mulimu mukadde omuladde kubanga abantu bosaddakira bakuwa edduwa mudwazi bakuwa nga bamalirize ebizibu yaffe naye Allah mumalire ebiki ebibye mubyo mulimu mukadde amagulu gamutawanya omugongo gumutawanya sukaali pressure oba gwe kenyini gwoyina ebibyo nga bwatumalidde ebyaffe naye mumalire ebibye mulimu agalwadde golina naam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum assalam warahmatullah ebibuzo byonna biriko ekigambo sheikhe katulabe aha kakati kirichi wayogedde kyasuse kimala isoma busomi bibuzo ekigambo sheikh kiwayogedde kimala kijja kujja automatically naam omulenzi singa afuna okuwola na simu siya wagoya nali gawe mudoyi omuwanyi ma omuwola na simu mpa omulenzi oyo akirizibwa okumuwasa ekigambo girlfriend ne boyfriend ngombo za kiyudaaya era tuzivumirira zezimu kubikumira abantu mbuseegu n'obukaba n'obwononefu nagamba emyaka kumi boyfriend wange emyaka kumi girlfriend ezo ngombo za buseegu era ne bwokyogera bwogezi mu bantu balina ekifanyi mubakuteeka nti oyo boyfriend wange oyo girlfriend wange bamanya oli muki museegu banga omuntu ovunanyizibwa taba na girlfriend taba na boyfriend ng'okigamba baani oyo kujja kabakaba nti oyo girlfriend wange ogenda byogera bwani oba olina kyotegeeza nti tukola amazambi eti ngombo omukyafu si nnungi ti ate omukyala gwe njogereza oyo omukyala oyogereza muwogereze so si nti girlfriend wo oyo omukyala omwogereza makulu mukola program ezibatuusa ku bufumbo era ne period ebanfunda netumaliriza ekyo nekiggwa naye emyaka kumi ali awo mbu girlfriend boyfriend ekyo kimu ekyokubiri tukubiriza abavubuka abanoonya abakyala b'okuwasa nti omukyala atali musiraamu tosooka mulaga laavu kubanga ajja kutola shahada ayingire mu ddiini yo olwa laavu gyakulabyemu ate laavu tewangaala laavu tewangaala kati omuntu tandika okunyiiga mweka gina okulaba nebyakima tebiriibo naleka neddiini yange nenzigi eno lwa musajja ate katiraba byanzizizaamu asalira yini sooka omwagazise bwagazisa ddiini yokka bwolabanga atodde shahada nayiga essala nayiga okwambala hijaabu nayiga kusoma quran katileeta ebya laavu naye kasitososayo laavu naddala ku mulembe guno abasajja tebafunika tebalabika sajja mufunyi ajja ngendeko lwa ddiini ngaasalanga ddiino takyusiza ddiini lwakutegeera ddiini akyusiza eddiini lwa musajja oba lwa mukazi sikula nga nsuba omusajja naddala b'omulembe guno batalabika era tusanze kapozi nyingi mu layini eyo bamaze okuzaala baana basatu kakati omukyala alaba tiwakyali mukwano ogwamukyusiza n'eddiini yanoba n'abaana baffe basatu
mukaseera akafaanagana bwe katyo sebo lwana omukyala tetumuta. Kulwaki? Ekisooka agenda kulutadda atwale n'abantu baffe basatu. Gw'oli ogwo ayagala okuwona, musajja mukazi antamye sikyayagala, gwe ayagala okufuna emirembe oli ogwo otwa omukyala ono agenda abaana baffe bameka? Basatu, be bantu bana bonna tubafiirwe. Gw'oli ogwo ogenda ofuna omulala? Lwana omukyala akomewo, fukamira aleme kulutadda n'abaana baffe basigale eno. Era be oba osanga nti anti kakati taata yali yakyusa mami, bwe bayawukana mami n'agenda naffe, ffe twakulira wa mami, netusoma eddiini yaani? Ya mami. Amaze okuwa sitoori gye nvuddeo yenna muzinzezinzeeko awo. Ssebo mukulu omukyala afaanagana bw'atyo